Weewaawo tuddamu okusomesa ku muntu aloota ttooyi, ng'oloota ttooyi mu birooto byo. Ttooyi tuzze tuzisomesa, kuloota ttooyi kye ki? Era tuzze tuzibagambako ebintu bingi. Nti okuloota ttooyi Kabaka aba akubanja. Nnyumba ya Kabaka ya kyama, twagirambulula emabega eri, kati katuwulirize omuntu ono tuwulire. Jjajja weebale kutuweereza. Kale. Mulangira nafunye obubaka nga ndaba ndi waka wa jjajja wange azaala taata. Naye era jjajja wange okwo kwe baamuziika ku poloti eyo. Naye nga ndaba waliwo ttooyi ziri bbiri. Ttooyi emu ng'era eri mu kifo ekyo owabeeranga ttooyi yo ya jjajja omusajja. Ttooyi ey'okubiri ng'ate eri wagguluko awo owabeeranga ekirungu kya jjajja omukazi. Kati nga tuli mu kulongoosa. Kaakati omukyalo ono ettooyi z'aloota aziroose nga ziri waabwe gye babaziika. Emu yali yajjajjaawo omusajja, endala ndowooza oba yali yajjajjaawo omukazi. Bakugamba kudda ku kika, bakugamba kuddayo wansi, bakugamba kuddaka. Otereeza ensonga z'abajjajjaabo be bamwe abatambula ne babagamba mbu lubaale alimu ekitambo. Ensonga z'ekika zeetaaga kulongoosa. Ye ttooyi gy'obadde olongoosa Kabaka abaluma. Mu kika kyammwe Kabaka abaluma. Ye main point nti nga ndi waffe ku kijja gye batuziika naye nga waliwo ttooyi bbiri naye nga tuli mu kulongoosa. Mugende mulongoose lubaale. Lubaale oyo main point ekikulembedde oba ky'olina okukulembeza Kabaka. Okitegedde? Musamire lubaale naye nga temunnasamira musooke mumanye Kabaka. Ly'ekkubo lye mulina okuyitamu okulongoosa lubaale oyo. Nga ndi ne mukwano gwange obudde buno bwe ndi naye eno gye tukola. Nga tuli mu kulongoosa twanguyiriza maama wa boosi waffe ajja. Azaala ba boosi baffe ate gye tukolera. Kati we twalongoozezza naye nga ttooyi ze tulongoosa tezaabadde nkyafu era zaabadde nnyonjoyonjoko. Tezaabadde nkyafu. Kati nga twanguwa asange nga biyonjo naye nga ttooyi emu. Ttooyi emu zino ezituulwako obutuulwa. Kaakati wabadde ne mukwano gwo, ttooyi tezaabadde nkyafu nnyo, mwabadde muzirongoosa. Boosi wammwe oba maama wa boosi wammwe asobole okutuuka nga mumaze okulongoosa. Kaakati mukwano gwo ogwo muzimu. Okitegedde? Oli boosi wammwe oba omukyalo oba maama wa boosi wammwe. Oyo maama Naalongo. Ttooyi tuzabe nga ziri bbiri, ttooyi ya jjajja omusajja ne ttooyi ya jjajja omukazi. Okitegedde? Bye bituntuntu bibiri. Oyo lubaale kati atambulira mu bwa Ssaalongo n'obwa Naalongo. Kye kikazi n'ekisajja. Okitegedde? Kati katuwulirize omukyalo ono. Yabadde ya mu kkala ya kiragala. Ezo ttooyi eno etuulwako obutuulwa yadde mu kkala ya kiragala naye nga waliwo n'endala bbiri wali ezitatuulwako obutuulwa ng'eza bulijjo. Kaakati ettooyi emu yadde mu kkala ya kiragala. Kaakati otegeera ki? Nti erangi gy'okulembeza ya kiragala ya mirembe, erangi eyo ya Kabaka Ndawula. Amaanyi amakulu agakutuddeko ga Kabaka Ndawula. Naye jjukira ttooyi eba ya Kabaka bulamu. Obwakabaka bumaze okweyoleka nti ttooyi gy'obadde olongoosa. Kyokka ate ttooyi eri mu langi ya kiragala. Kitegeeza nti Kabaka Ndawula akugamba nkubanja. Naye biki oba mperekeza ekyezindiko oba kkubo ki erindiko ly'olina okuyitamu. Manya Kabaka bulamu, osamirire Kabaka wo omutuufu Kabaka Ndawula. Bakabaka babiri abo balina ku mutwe nnyabo. Naye Kabaka bulamu ly'ekkubo. Okitegedde? Kiragala ajja luvannyuma, ttooyi nga ya langi ya kiragala. Naye tusoose kulongoosa ttooyi ne mukwano gwange. Mukwano gwo tukugambye muzimu. Kati ne twanguwa tulongoose maama wa boosi akola ki? Ajja asange ng'ebintu biyonjo. Kati we twabadde twanguyiriza twabadde tukyali awo ng'atuuse. Kati ono mukwano gwange naye ng'eggwanga lye Banyolo. Munyolo.
ngamba atuuse olwedde era asanze kasiteeri eyiye enkulu etukula yeri eri wali wammanga wabiranga yededi omusajja eri mu kkale eya kiragala kaakati mukama w'omukazi oyo maama Naalongo mukwano gwo ogwo muzimu era mukwano gwo abadde munyolo kati lubaalo nno ng'onoomutereeza olina kusinziira mu kkooyi kiggwanga ki muli banyolo wadde gw'olaba muddira kika simanyi fumbe simanyi byatwalidde wabiki okitegedde muli banyolo okitegedde kati oba oyambaza jjajjaawo oyo okusobola okuggyayo ebyama bye olina mwambaza otya nga muli banyolo olina okufuna olubugo kubanga waliwo obunyolo tuzze tubunnyonnyola waliwo abanyolo nga yakajja nga munyalwanda bakajja muno oluusi bakaziika mu kitaabu omu abo omuwalugoye ne wabaawo abanyolo anti kati ekintu bunyolo mwakigandawaza bwe mutuuka okusamira oba oli mu Tanzania oba ono Mulundi oba ono Munyankole oba ono Mugisu lubaalo yenna tumuyita munyolo katwawulira mu kusamira tuli banyolo naye twavaawa kitegedde kajjajjaawo yeeyolese mu Chwezi si Muganda kyokka ate muno muluddemu jjukira mweddira n'okweddira muyina ekika bajjajjammwe abasinga muzze mubaziika mu mbugo kati omuntu yenna yenna nga lubaali we mu Chwezi naye nga muludde muno muyina ebijja bya mirundi 3 bya mirundi 2 bwe bityo ekyokuziikamu muno abantu ekyangu lubugo kati olina okusooka okuggyayo akabonero k'olubugo ng'oli mu Chwezi aludde muno akabonero k'olubugo ko baba balina oddukuwa kati okuggyayo eggwanga lya bajjajjabo ng'oyambaza omuzimu ne bakuweerako ekikooyi okitegedde awo ne balyoka bakuwa ekibbo n'akambi akati ensonga eyo mulina ogitegeera omuntu ng'atandika okusamira lubaale ntandise naki tandise ntya mu ggwanga ki tuva mu ggwanga ki waliwo ababitandikira mu makkati oli ne bamutimba bya mbugo byokka bintu bwe bityo lubaale n'agaana okutereera so olina okulaga lubaale ono nti nkutegedde bajjajja ebbanga lye mumaze nga muzze kuno tiye tulina ebijja bya mirundi emeka nti bwe biti olina okusooka okuteeka mu lubugo ekitiibwa kubanga abafu abasinga obungi mubaziise mu mbugo awo n'olyoka oggyayo ekitundu kyammwe ekyebweru wa Buganda okitegedde kati kyava ajja kweno eri wano ewali ekirungu kya jjajja nga yeesibye leesu ya bbulu ne gomesi ng'eringa eri mu bbulu omuzikivuzikivu ayagala okuba nga agenda mu bbulaaka naye nga yabadde bbulu mumulabamu kakati kaleesu ka bbulu gomesi ya bbulu otegeera ki bakugamba kubbulula ensonga z'abajjajjammwe okitegedde okubbulula ensonga z'abajjajjammwe era ezo engoye bazikubanja ekikooyi kye tukugambye kirina okuba nga kiri mu bbulu gomesi gy'olina okutambulizaamu ensonga z'abajjajjaabo erina okuba nga bw'ogirabye waliwo ebintu bye mutalina kwerabira ennaku zino tukola lubaale birooto lubaale kumanya lubaale bubaka okitegedde kumanya na kutegeera so si kulagulwa ky'olina ku mutwe ebiseera ebisinga kyekitta ebikkolerwa ky'olina ku mutwe kyekitta ebikkolerwa kuba ku mutwe olaba kirala ate ebikkolerwa birala kakati ng'otandika ensonga z'abajjajjaabo fast balina okukwasa olubugo ne bakwasa ekikooyi oba akakooyi nga biri mu langi nga kali mu langi ya bbulu okitegedde kati ng'omukyalo omukulu olugoye lw'olina okutambulizaamu ensonga z'abajjajjaabo olina okugulayo gomesi eyo yennyini gy'olabye mu kkala eyo okitegedde kyokka ezo ensonga wolabidde ekitundu kya bbulu bbulu kitegeeza kubbulula gwe olina okubbulula ensonga z'abajjajjaabo naye kati akuwadde omweso gwe abadde maama Nabuzaana okitegedde era yakulaza ekiyungu kiri ekya jjajjaawo maama Nabuzaana ensonga ogenda zitandikira ddala wansi ku maama Nabuzaana kubanga ye musengesi w'ensonga awo otandika okubbulula by'olina okubbulula nga ayatuka ng'ayambadde engatto zino za sonseka ng'ereza abakyala abakulu abakadde ng'emabega waliyo akakoba nga ya bbulaaka n'ekisoole ekimpimpi ng'eri engatto y'omukadde ezitali bino ebikondo ebinene
balina engatto ya jjajjaawe enkulu Lugabire. Kyokka Lugabire yeyina kubeera yattangira ennyana. Abakazi bambala bulugabire obw'obusiripa. Kyokka ate waliwo Lugabire we zikyukiramu. Ng'olina okuggyawo Lugabire eri jjajjaawo gye yalundirangamu ng'ayita mu ttale. Ey'akakoba akasiba emabega. Okitegedde Lugabire zirimu ebika, waliwo Lugabire nga yo Lugabire ez'obusiripa ne zino ezaakula ng'emikalabanda. Kati gwe naye gwe Lugabire gye bagamba Lugabire yattangira ennyana gy'olina okubeeramu. Okitegedde jjajjaawo ateeka okuba yali mulunzi. Onfunye? Kano yongereyo tukuwulirize ate akati n'agamba ki? Nga mulaba mukyala wa Black mukulu omukadde n'atugamba ngenda tandika okukola naye nga nnyinyuka ssaawa 12 ne tumugamba yi watereddemu nti ye nateredde ngenda kutandika okukola naye nga nnyinyuka essaawa 12. Kati eno mukwano gwange Omunyolo yabadde akuuta eno ttooyi eri wano owali ekiyungu naye nga tannagimaliriza ng'eriko ebyovu. Kati nze kyenva nkwata amazzi mu kabakuli bwe nkola ki bwe mmansira. Omukyala yadde muddugavu nnyo nga mukadde. Otegeera ki? Bw'olota omuntu omuddugavu ennyo oba omukyala nga muddugavu nnyo oba olaba maama nabinene. Naye ajjidde mu bitundu bibiri. Guzze nga muzimu ate ne gujja nga maama Nnaalongo. Kyekitundu kya mukamawo boosi azze n'abasanga nga mukuuta ttooyi. Ate era kyekitundu kya mukwano gwo. Ebitundu bibiri byatula ekitundu kimu. Omuntu oyo ali omu, oyo omukadde azze omuddugavu ennyo ne mukwano gwo stiiru ali muntu omu, mukwano gwo muzimu naye ogwakongojja nga kabaka nga gutudde mu kiti ekya maama Nabinene. Okitegedde? Bamansira bweti etukule ebyovu bikkirire munda mu kannya. Bwabadde bulumu busatu obwa ttooyi obwo naye nga ku bisenge za bulumu obwo nga kuliko emisumaali baataddeko enkoko 3. Kaakati mu kitundu ekyo obadde oyoza ttooyi omukyala ono omukadde waakusangidde naye nga mukoza ttooyi nga zitukudde kati amazzi agavaamu nga bwe gakka wansi mu kannya. Kitegeeza olina okukola ensonga ezo kuba kweyozaako obukyafu, okuggya obukyafu mu lubaale, okulongoosa lubaale, okulongoosa kabaka oba olongoosa lubaale. Kyokka jjukira kabaka mu kumutandika babikka mu bikke. Akuteera ebirungi ebibi n'abyesigaliza ye ssebunnya obeera obikka ku bunnya. Okitegedde? Kakati mu mbeera eyo kino ekirooto kigamba ki? Kirooto kigamba ebizza ebikyafu ebiyiika mu kannya kabaka yeesigaliza ebyotasobola. Bw'onooba weewaddeyo okukola embeera embi n'okubonaabona n'obukyafu bwonna ne kasasira ali mu bulamu bwo kabaka ajja mmwesigaliza singa onooba omutegedde. Ebizza ebiddugala by'obadde oyozaamu bibadde bikka wansi mu bwa ssebunnya mu kinnya. Okitegedde? Buli lw'obadde oyoza ebizzi byo nga bikka wansi mu kannya. Jjukira ttooyi kubaddeko eno etuulwako obutuulwa ey'akatuli gy'oteera amazzi ng'obadde ogyeyambisa amazzi ne gakkirira wansi mu kinnya oba mu payipu. Kitegeeza bw'onooba olongoosezza lubaale by'otasobola ne by'otayinza kabaka ajja byesigaliza. Okitegedde? Kati twagala tweyongereyo n'omukyalo ono oba nno yeddira Ffumbi kamumale okweyongera omwetegereza kubanga alina waalabye enkoko nga ziwanikiddwa ku misumaali. Twagala tulabe bamubanja ki ku nkoko zino. Naye nga nnongoose bulungi nga nzigyemu ebyenda nga zitukula bulungi teziriko kasaayi naako n'akamu nga nkoko zikikula bulungi naye nga bazisimbye ku busumaali ku busenge bwa ttooyi obwo naye nga munda w'enkoko mulimu obutula obwa nakati mu kkala emmyufu. Obutula bwa nakati nga bwengedde buba bumyufu nga bwe buli munda mu nkoko omwo oba bw'onoga nti osuddemu ebirungo nga bazisaze bulungi ku ntungiri ne bazoza ne zitukula nga zinyirira bulungi ne bateekamu obuntu obwo obutula bwa nakati nga ziri ku bisenge bwe ziti. Kakati mu mbeera eyo tegeera ki? Kabaka akubanja okumuteera enkoko ate nno olita enkoko 2, enkoko empanga n'enkoko enseera. Okitegedde? Bakugambye si za kuyiwa musaayi si za kusala
gwe tolina kulaba ku musaayi kubeera tolabyeko kasaayi n'akamu naye nga nkongole baziggyemu ebyenda bulungi baziwanise ku misumaali mu ttooyi. Mu ttooyi okitegedde kabaka oli muteera enkoko wakati mu kumubikka. Enkoko ezo zirina kuba za langi nzirugavu oba nga kuliko emu oba eriko olujumba oba emu nga njeru naye nga enkoko emu erina okuba nga nzirugavu. Okitegedde okumuteera enkoko mu mbeera bwetyo naye nga si za kusala busazi kubanga lubaalewo si wa musaayi. Kati nga ndongoosa naye nga maama wa boosi bw'atunyumiza ngenda tandika okukola nga nemugamba wateredde nti ye natereddemu ngenda tandika okukola naye nga nyinyuka ssaawa 12 konze kale nga mulaba mukyala ayambadde bbulu leesu ya bbulu nga mukulu mukadde wa bbulaaka yadde mukulu naye ng'atambula naye nga tuli mu luggya ewa jjajja wange omusajja azaala taata. Nga bw'okkaatiriza mu lujja olwa jjajja wange omusajja azaala taata si bayogedde n'asimba n'amannyo bwe batyo bakubanja odde eka olongoose ensonga z'abajjajjaabo omanye kabaka ate omuteere n'ebiramu z'enkoko zino. Obulootolooto obusigadde obweyongeddemu sigenda bunnyonnyola buwuuma oli bumanyi otambuddeko nga bw'onoolaba ng'enkoko bagisoseseemu obusigo bwa nakati. Kitegedde kati akagambo ako ate kakulu nnyo ako olimala katambulira n'okategeera lwaki enkoko badde bagiteekamu nakati munda. Kitegedde kansubire nno nti otegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.